nyumba yo ogijjanjaba ku makya noddamu n'ogijjanjaba olw'eggulo oba akawungeezi. Naye ebigambo ebyo ebijjanjaba ennyumba mbadde mbasaba bye mba nsembyayo nga nva ku muzindaalo. Mukitegedde? Munzijukiza nembisembyayo kubanga mugenda kubinootinga awo wansi, mugende nabyo mubeere nga mubikola buli ku makya n'akawungeezi. Kakati omuteeko guno ogwokubiri gwe tukyaliko, Nabbi salama yegattamu n'embwa. Nabbi we asooka okwogera hadithi bw'atyo kubanga teyasooka kwawulamu. Buli yenna yayina embwa, subhanallah, abavubuka batta embwa okutuuka okwagala okuzimala mu kibuga. Olunaku lumu omukyala yali aveeyo bambi mu kyalo, tamanyi bigenda mu maaso, teyaliimu ate mu ddalasa Nabbi we yasomeresereza, ajja n'akabwa ke akaalakaala nako, ayina byanonye mu kibuga wano mu tawuni. Abavubuka olwalaba akabwa ne bagamba naako kaako, nga bakakuba nga bagira ki, nga bakatta. Mukyala n'adda eri omubaka Muhammad n'amugamba nti ya Rasulallah, abavubuka abo bassa embwa yange naye nga talina musango gwe bakoze. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'addamu n'abayita n'abagamba abange nti embwa ezo ze mulaba umma kitegeeza ki? Kitegeeza ki? Kibinja oba kibiina. Nti ekyo kibinja, na bwe kityo temuddamu kutta mbwa, newankubadde nga nabagambye nti omuteeko gwokubiri mu miteeko gy'amajini mulimu embwa n'emisota, naye ate si zeezo, si bwe zityo wabula n'abagamba nti mutte enzirugavu muzo, mutte enzirugavu muzo. Ne bamubuuza nti lwaki ya Rasulallah ate enzirugavu zo tuzitta? N'abagamba nti eyo shaitaani yennyini okuva mu majini, embwa enzirugavu. Mukitegedde? Kati nabwe kityo embwa endala yonna nga si nzirugavu obanga etobeka amabala tokkirizibwa kugitta okuggyako ng'erina omusango gwe zizza, okugeza nga ki? Singa eba nnumi, singa eba ki? Nnumi ng'eruma abantu eyekkirizibwa okugitta. Tennakuliira wadde enkoko wadde kinga omala gagitta, togitta. Abaffe sikkirizibwa kugitta, ye nzikirizibwa okugirunda. Kati kyekibuzo kye muzzaako. Bannafiqihi balina we batuteera okulunda embwa singa embwa eyo eba ntendeke nga n'amateeka agagivuga ogasobola. Ekyokubiri, terina kubeera mu luggya ku shedi, nti embwa yange esulawo mu shedi, esulawo eyo ebeera eri ku nnimiro nga Sheikh yabagambye. Ekuuma nkima tezirya kasooliwo, egoba bukolwa tebujja ne bukuula omuceere gwo n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Wa amma ey'okubeera obubeezi awo awaka ti nnyina embwa yange, omusiraamu talunda ki? Talunda mbwa. Embwa erina ebizibuzibu bingi. Okusooka kwa byonna, ne mu ahadithi okiraba nti Nabbi sallallahu alaihi wasallama we yali ayogera ku nagisi, aksamu najasati, ndooza mwazisomako emiteeko gy'ennagisi, abawali mukijjukira bulungi. Waliwo kye tuyita annajasatu almughalladha, sibe guli eyitibwa najasatu almughalladha, ennagisi enzito. Lwaki? Kubanga nzito, nzibu mu kutukuza. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba atya, idha walaga alkalibu fi inai ahadikum, singa embwa emala nekomba mu kyombo ky'omu mummwe, falyaghsiluhu, kirungi anaaze ekyombo ekyo kamarra, emirundi emeka? 7 marrati. Ate ng'ogumu ku egyo 7 ataddemu ne kuki? Ne ku ttaka oba enfuufu. Kati ekintu ekituusisa okwoza essowaani oba essepiti oba olusaniya nga kibadde kikombyeko, obusiraamu ne buga nti yozaawo emirundi 7, ekyo tekiba kyangu. Kakati
toteeka mbwa waka, mbwolunda mbwazo osanga obubwa buyingira mu nnyumba ne butuula ne mu ntebe sebo bulira na ku mmeeza. Waliwo hadith ng'omuntu yenna alunda embwa, nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti yanqusu min ajrihi mithlu qiratani kulla yawmin. Allah subhanahu wa ta'ala akendeeza ku mpeera zo buli lunaku ekyenkanankana qiratani meka. Qila wa mal qiratu ya rasulallah, basahaba bamuuza qiratu kyenkana ki ya rasulallah, n'abagamba nti al qirat ekiyitibwa qiratu emu bweti mithlu jabal Uhudin, yenkana olusozi oluyitibwa ani Uhudi. Abali bagenze Mekka e Makka n'ogenda e Madina, okuva e Madina ku Masjidi Nabawi kilometers 3 awali olusozi olwo oluyitibwa Uhudin lunene. Abapunta be basaveya bapunta olusozi olwo okulwetooloola nga luliko mayiro 7. Kati buli lunaku lwobeera n'embwa mu makaago nga seeri gye tugambye eri nga just eri awo kali mu kuwunyawunya ku bantu buli azze bagenda bakendeeza ku mpeera zo. Omuntu ayinza oga nti omuntu aweza atya empeera ezenkala Uhudi ozirina ozikola ki ozirina gwe. Ate nabbi sallallahu alaihi wasallam wabagamba nti omuntu singa aswala swalati qabliya ya subuhi, qabliya yaki ya subuhi, ofuna kyenkana kimpozi, ofuna ekyenkana ki nga mubyerabira mangu. Omuntu singa aswala era akabiri nga tannasaala swalati subuhi, nabbi yagamba nti oyaba afunye ekyenkana ki ensi n'ebikola ki adduniya wa mafiha, sibe kiri. Kati empeera zirina naye raba buli lunaku bagenda nga bakutema ate bakutema mu kiro. Idhan ebikwatagana n'embwa bwe bityo biwanvuwanvu, naye katubikomyawo. Omuteeko ogwokusatu, yuhilluun wa yu'dhi'uun. Omuteeko ogwokusatu ogw'amajini, Allah yatonda amajini ekika ekyo nga gasobola okwambuka waggulu ate nga mu kiseera kyekimu gasobola n'okutambulira wano ku mwaliiro gw'ensi. Mukitegedde? Nga gasobola okuwangalira mu bbanga ate nga era gasobola okuvaayo ne gawangalira na wano kuki ne gatambulira ku mwaliiro guno ogw'ensi nga wolaba omuntu watambulirako. Tuli wamu? Naam. Bwe tumala okutegeera emiteeko egyo mu bugazi mu bufunda bwagyo nti egyo gy'emiteeko eminene, naye ate buli muteeko ojja kwesiŋŋaana nga gulimu obuteekoteeko obulala bungi, kubanga aljinnu anwaa'u, amajinni galimu obuteekoteeko ate obulala buki bungi. Ojja kusiŋŋaana amajinni mathalan jinnu al-ashiq, amajinni agawasa oba agafumbirwa abasajja. Bw'aba musajja limufumbirwa nga likyala, bw'aba mukyala ne limuwasa libeera lyami. Omukyala oyo singa aba wasiddwa ejjinni eryo, mu bulamu bwe ayinza okuva mu duniya muno nga tafumbiddwako. Lwaki? Anti buli mwami agenda okujja okumwogereza, ejjinni liri lijja ne lyekiikawo, bino wammanga ne bijja. Buli mwami gwe bamuleetera okumwogereza amulaba fi surati alqabiha, mu kifaananyi ekitali kiki kirungi. Munnaye nno tuleese ono olabye otya? Oyo ennyinda eyamusitamanga ey'Abaganda tondeetera. Bwe banaleeta oli ow'ennyinda eyasongola nti ate yeesongodde nnyo, nabeera mu ebyo omwaka ne guggwako n'omulala. Bw'aba tafunye embeera efaanana bw'etyo, buli we yeebaka omukyala oyo afuna ekimutiisatiisa, bw'ona afumbira ojja tulaba. Kekakutanda n'ofumbira omusajja oyo gwe baleese ojja kutubendegera. Kati agenda okuva mu kirooto ekyo nga tekyalina bwetaavu bwa kukola ki? Bwa kufumbirwa. Ekyokusatu,
omukyala oyo bwe njogera omukyala n'omwami naawe nkuteekamu. Omukyala oyo asobola okubeera nga buli we yeebaka aloota nga ali n'omwami mu nsonga ez'obufumbo, nga buli we yeebaka. Leero afuna kifaananyi kya muganda we mwennyina, enkya n'afuna kifaananyi kya taata we, olulala n'afuna kifaananyi kya mukwano gwe, olulala n'afuna ekifaananyi ky'omuntu gw'atamanyi, olulala ne kijjira mu kifaananyi kya kisolo, ng'ebyo byafuna. Ekirala, omukyalo oyo omubiri gwe shayitaani ziri olw'okuba nti ziba zidiriŋŋana nga zimukozesa zimukyalira, omubiri gwe guggwamu kye bayita shahawa, obwagazi bw'omusajja, nga ne wooyogera obwogezi ku mboozi ekwatagana n'okufumbirwa anyiigirawo, anyiiga. N'ekisembayo, omukyalo oyo Allah bw'aba amusaasidde n'afuna omwami n'afumbirwa, obufumbo tebumunyumira. Ekiva mu butamunyumira tafuna lubuto. Shayatini ezo tezisobola kumuganya kufuna ki? Lubuto. Lwaki? Buli wabanga afunye olubuto, shayitaani eri esamba ku nnabaana ye, olubuto olwo ne lukulukuta ne lugira ki? Ne luvaamu. Era bangi akunyumiza naga nti munnaye nze byansobera, kati embuto nnya naye mba ntuukawo mu mwezi 2-3 bwe neebaka nendoota nga ndera omwana oba nendoota nga nvaamu omusaayi nga mmanyirawo wayita ennaku 2 nga awo nga tumanya nti omuntu oyo maashuuqa aliko ejjinni eriyitibwa ashiq. N'omwami bwe kifaanagana, abatayagala kuwasa bw'aba n'omukyala we amukuba mugongo, biki nkooye yeggwe wabaaki, biki ebintu bifaanana bwe bityo. Yeekwasakwasa omukyala, tayagala kutuulako na mukyala we banyumye. Shayitaani yakwambala, tekwagaza kubeera mufumbo. Tusaba Allah agitukengirize. Naam, kakati omuntu yenna ayina embeera efaanana bw'etyo. Osobola okukola ebintu bino wammanga ng'obadde ofuna ebirootolooto ebyo tugambye, oba embeera yonna eyeekuusa ku eyo gye twogeddeko, osobola okukola bino wammanga. Ekisookera ddala okufuna wudhu ng'ogenda okwebaka. Teweebaka nga toyina wudhu. Lwaki? Wudhu eno yennyini gy'ofuna nalyo kkubo mu makubo agagoba shayatini, lyerimu ku kkubo erisookerwako. Ekyokubiri, bw'oba ogenda okwebaka, making sure ng'edduwa z'okwebaka ozisoma, naddala ayatul kursiyo. Ntegereka? Togirekaayo mu ezo z'osoma. Ekyokubiri oba ekyokusatu, gula kalifuwa, ntegeeza perfume, agoba shayatini. Nakino mukimanye, si buli buwoowo oba si buli kalifuwa nti agoba ki? Shayatini. Gula kalifuwa oba akabaani, obubaani obugoba shayatini. Si buli kalifuwa ate si buli kabaani nti kagoba ki? Shayatini. Kubanga waliwo obubaani bika bingi nga litahdhiri shayatini, nga byoliwo obiteekako oba obiteereddeko nga bisembeza busembeza ki? Sitaani. Omu ku kalifuwa Nabbi sallallahu alaihi wasallama gwe yatutegeezaako yayitibwa miski. Yayitibwa ani? Miski. Akawoowo ako mwekali mu matundiro abagaba abatunda obuwoowo, bw'oba osobola okukafuna beera nako, si nsonga oli mulwadde oba toli muki? Toli mulwadde, kubanga okuziyiza kusinga okukola ki? Okuwonya.
miski wabika bingi naye Allah waba kusasidde ate era nofuna waliwo miski ayitibwa abyad, misku al abyad ate mulungi nnyo naddala ku mbeera eyo. Kati bw'oba omufunye, bw'oba tomufunye, funa akawowo akalala konna akagoba shayatin. Waliwo kakalifu akalala ke bayita majmuwa, ako kali common nnyo majmuwa, nako obeere nako ng'osobola okukesiiga mu bifo bino wammanga ku mubiri gwo, ala alhajibain, ku bisige. Kasiimuleko ku bisige byo ng'ogenda okukola ki? Okwebaka. Kasiimuleko mu kawompo, kasiimule ala al aswabi, ku nnwe wano mu njala zonna ez'engalo n'ez'ebigere. Kasiimuleko ku kundi, ntegereka. Kasiimuleko, osobola okukesiimulako ne mu bitundu byo ebyekyama. Kati ebifo ebyo byonna bw'obeera nga shayitaani eri ebadde kukozesa, n'oba nga weesiiga akakalifu waako ng'otaddeko n'edduwa ziri, nkulayirira Allah tegenda kuddamu kujjira. Mukitegedde? Nga mmaliriza, twagambye nti tugenda kusembyayo ki? Engeri gy'osobola okwetangiramu awakaawo oba okujjanjaba embeera eyo. Awakaawo tewaggwa biku, tewaggwa binyanyanyi ebyo, emisota buli kiseera gikuyinga. Tomalako omwezi okujjako ng'okubye omusota mu nnyumba. Bw'oyingira mu nnyumba owulira nga amaloboozi agakuyita, mubiri gukwesisiwala, ennyumba ekuwunyira bubi ng'omuli ennagisi oba nga mwe bafuuyidde emmindi. Kakati buli ku makya kola bw'oti, yaziinira mu nnyumba yo. Okwaziina mukumanyi? Allahu akbar, Allahu akbar, gye tuyita adhaanu shar'i. Okwaziina kwennyini kwe twaziina okwesswala, oyaziiniremu emirundi emeka? 3. Bw'omala okwaziina emirundi egyo 3, osomeremu ayatul kursiyu, ogisomeramu naye emirundi emeka? 3. Mubirikodinga wansi. Naam, bw'okimala osomeremu suratu zilzala, idha zulzilatil ardu zilzalaha, naye ogisome emirundi emeka? 3. Bw'omala okugisoma osome suratu safati. Suratu safati somako aya 10 ezisooka. Wasafati saffa, fazajirati zajra, fattaliyati dhikra. Somako aya 10 ezikola ki? Ezisooka. Suratu safati yeyeddiridde Yasini. Bw'omala safati ayati 10 ezisooka, oteekeko dhikiri eno, giyite dduwa. Oyinza obutasobola kugiwandiika kubanga ngenda gitwala sipiidimu. Bisimillahi, osobola ogirikodinga ku simu yo bw'oba oyina essimu, okugiwandiika oba weerimbye. Bisimillah, amsayna billah alladhi laysa minhu shay'un mumtani' wa bi'izzati allati la turamu wa la tudam wa bisultani allahi almanin ahtajib wa biasma'i allahi alhusna kulliha a'idhan billahi minash shaitani rrajim. Mpaka gyekoma, mpanvumu. Omala ogatteko ne dhikiri ey'okubiri egamba nti a'udhu billahi bima sta'adha bihi Musa wa Isa wa Ibrahimu alladhi waffa min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min sharri iblisa wa junudihi wa min sharri ma yabghi. Ebyo kasita obisoma buli ku makya n'akawungeezi n'omala ewiiki, size ennaku 7. Bw'oba ng'okyalaba alabamu obusigaddemu ng'oyongeramu n'ennaku endala 7. Bw'olaba ng'era wakyaliwo obuganyeganye ng'oyongeramu n'ennaku endala 7 nga ziwera ennaku 21, biidhinillah togenda kuddamu kulaba mbeera yonna wakaawo ekwatagana n'ebyo biidhinillah. Era bw'omala obisoma nga bw'obisomye ng'oleeta n'amazzi oba mu baketi oba mu kidomola, ebyo byennyini ng'oddamu ng'obisoma
mu mazzi ng'osomera adhaani emirundi 3, ayatul kursi 3, suratu zilzala 3, aya 10 ku safati ng'osomeramu dhikiri ziri 2, ng'okwata amazzi ago ng'ogayiwa mu kataasa oba ogaleetedde mu kataasa musomeddemu ng'okwatamu ng'ogenda omansira mu nnyumba yo mu nsonda ng'osoma dhikiri egamba nti bisimillahi wallahu akbar, bisimillahi wallahu akbar, bisimillahi wallahu akbar, bisimillahi wallahu akbar, ng'ennyumba yonna ogikola ki? Ogimansira. Nkulayirira Allah ebintu ebifaanana bwe bityo togenda kuddamu kukola ki? Kubiraba nakukangakanga ng'oli mu nnyumba yo. Nsembyayo ayatul kursi yeeyo gye twogedde, omubaka sallallahu alaihi wasallama mu hadithi ya Abu Huraira yagiyita sayyidatul aya fil Qur'an, ye kabejja wa aya zonna eziri mu Qur'an. Ayatul kursi bwatyo Nabi sallallahu alaihi wasallam ye kabaka wa aya mu Qur'ani. Kyova olaba mu mbeera zonna ezirimu okwejjanjaba n'okwetangira shayatini, ayatul kursiyu ogirabanga ejja. Ala sabil mithal, waliwo ze tuyita ayatu tahsinat, aya ezikola olukomera, ayatul kursiyu mweri ojja gisangamu. Waliwo ze tuyita ayatu shifa, aya eziwonya zosoma ng'oyagala Allah akuwonye, ayatul kursiyu ojja gisangamu. Waliwo ze tuyita ayatu zajiri, aya zosoma nga zitiisa n'okukanga shayatini, ayatul kursiyu ogenda gisanga nga mweri. Waliwo ze tuyita ayatul harb, aya zokozesa mu kulwanyisa oba ezirwana entalo ng'olwanyisa shayatini, ayatul kursiyu ogenda gisangamu. Waliwo ze tuyita ayatul alharq wal qatl liljinni, aya ezitta n'okwokya amajinni, era ayatul kursiyu ogenda gikola ki? Kugisangamu. Subhanallah. Kyova olaba omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagiyitaani sayyidatul aya fil Qur'an. Oyo kabaka wa aya kabejja. Buli mbeera yonna ogenda girabanga ayatul kursiyu, ayatul kursiyu, ayatul kursiyu ng'ejja. Kakati nabwe kityo yensonga lwaki ogirabye nti nawaano mu kutangira oba mu kugoba shayatini mu nnyumba nayo tukikoze eki? Kakati ekyafaayo kimu malirize. Omusajja yali Kufa kisangibwa no yali Basra, yagenda Basra kiri mu Iraq ng'agenze kutunda ntende ze. Yali musajja musuubuzi wa ntende, n'ava ku kyalo kye n'agenda Basra agenze kutunda ki? Ntende. Bw'atuuka eyo bambi obudde bwamukwatirayo nga talina ngeri yonna gy'asobola kudda wuwe, kubanga olugendo lwali luwanvu. N'akyama we yakyama, n'asaba bannannyini kifo ekyo, waliwo ennyumba wabbali, n'abagamba nti mbadde mbasaba munzikirize nsuleko mu nnyumba eyo enkya mmale ŋŋende. Bannayiba ne bamugamba nti teweesuula mu kuzikirira muzeeyi. Ennyumba eyo gy'olaba ne bannyiniyo baali bagyagala, naye baagiremwa olw'ebizibu ebikola ki? Ebigirimu. Omwami n'abagamba nti nze enju saagala kugitwala, wabula njagala gisulamu ekiro kitya kimu, enkyankeere ntambule ŋŋende. Ne bamugamba nti yiiyo ffe tukulabudde ogaanye. Omusiraamu we yayingira ne taddaata ye, obudde butuukayo mu matumbi budde, agamba nti ŋŋenda okulaba ekintu nga kijja kyolekera gyendi, nga kiri mu kifaananyi ky'omuntu naye nga kiddugavu ng'ate kiwanvu,
nga bwenkitunulira sikyetegereza bulungi, bwengezaako kiraba mu maaso nga amaaso gaakyo gatangalijja galinga omuliro. Subhanallah. Najjukira ekigambo ekyamugambiddwa nti ennyumba eyo eyina ebizibu, naye mu mbeera eyo yatandika okusoma ayatul kursiyu nasumulula Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawma. Naye agamba nti buli we nasomanga ekigambo nga n'ekintu kiri kisoma Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ate nga kijja. Naye agamba nti buli we natuuka ku kigambo ekigamba nti wala yauduhu hifidhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Omusiraamu agamba nti ekintu kiri tekyasobolanga kwatula kigambo ekyo wala yauduhu hifidhuhuma wa huwa al-aliyyul azim nga tekyatulawo. Agamba nti nenfuna mu bwongo bwange nti awo wewali akaswanyu kaakyo, eddagala lyakyo liri ludda wa mu kagambo ako. Sheikh agamba nti fakarartuha miraran, nenziriŋŋana ekigambo ekyo wala yauduhu hifidhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, wala yauduhu hifidhuhuma wa huwa al-aliyyul. Yagenda okulaba nga kitambula kidde emabega paka ne kibula. Bwe kyabula nassaamuko ku kikkowe n'abaako akasonda we yagenda n'asutamaawo, naye mulowooza otulo twajja era tetujja. Agamba nti obudde we bumala okuvaako enzikiza amakulu nga bukedde, agamba ngenda okulaba kalhariki warramadi, nga ndaba nga awantu we bayokyedde, nga ndaba omanyi awantu we bookyedde enkoomi wabaawo evvuwe bisiriiza. Abakyabitunuulira yeetegereza. Agamba nti fasami'tu hissan, nempulira eddoboozi nga liŋŋamba nti laqad aharakta ifiritan azima, musajja gwe wayokyezza ifiritu ow'omutawaana eyabadde mu nnyumba eno. Kati shekhe eddoboozi aliwulira naye talaba amugamba, nayanukula nga abuuza eddoboozi wabima aharaktahu, ifiritu namwokyezza naki? Eddoboozi ne limugamba biqawli llahi taala, wamwokyezza na kigambo kya Allah ekigamba nti wala yauduhu hifidhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Ekyo ekigambo bakira buli wokiddiŋŋana oli mu kwokya ifiritu. Byebyo ebisiriiza byogera ki? Byolabaawo. Ifiritu mumutegedde? Ifiritun nawu min anwa'ul jinnu, muteeko mu miteeko gy'amajinni egiri dangerous ennyo, egy'omutawaana ennyo. Bwe gaba madaala ge bagaba mu bwe ziba ranks zino ez'abasirikale, eyo eri ku jeno oba ku field marshal. Ifiritu bw'ajja mu nnyumba temusobola kwebakamu, waakiri ennyumba mugisenguka. Kakati ayatul kursiyu mu buli mbeera zaffe zonna tubeere nga tukola ki? Nga tugyekwatako. Wa barakallahu fikum wa kathara Allahu min amthalikum. Ekibuuzo nfunyeeyo kimu. Ono agambye nti otuddiremu ku ndagaano amajinni ago gye gakola ne Nabbi Sulaimaani singa tuba tulabula omusota nga guli mu nnyumba. Kigambo bugambo kya Luganda. Seeka bangambye esewo nti twaziine esewo osomese mpaka musanvu kitundu se obulago tebumusaakaane kale esewo kabamala okwaziina no somesa mpaka atano tugenda kwaziina kumi musanvu. Naam, eno edduwa oba ekigambo kino si dduwa actually, kigambo Nabbi sallallahu alaihi wasallam kye yatuyigiriza. Yaga nti jjukira endagaano. Oligamba otya? Jjukira endagaano gye wakola oba gye mwakola ne Nabbi Sulaimaani nga temuyina kutweyoleka. Temuyina kutweyoleka ate temuyina kututuusaako bulabe.
kale tukusaba ogende bw'obanga oli muganda waffe musiraamu tukusaba ogende kubanga ekifaananyi kyojiddemu kikola ki kitiisa. Wano nawo kankolewo kasharuhu katono. Amajini mulimu amasiraamu ndowooza ekyo tukkanya nakyo na buli kika kya ddiini yonna abantu kye basoma n'amajini kikola gagira ki gakisoma. Kakati amajini amasiraamu omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti ikhwanina, abo baba baki baganda baffe. Ate nabbi waba ayogedde ekigambo mukitegedde. Era olunaku lumu ekibinja ky'amajini amasiraamu kyakyazaako omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Said al-Hudhri haditha eyo yagiripotinga. Bali muhadharemu baada al-maghribi, bali mudarus, nabbi abasomesa agamba nti fafaqadnahu, tugenda okuzza amaaso bwetu nga nabbi tetukola ki tetumulaba, atubuzeeko. Faltamisnahu fil awdiyati washu'ab falam najidhu, twanoonya nabbi tetuyina we tutatuuka naye tetwakola ki. Aga nti fabitna bisharri lailatin bata biha qaumun, mu Luganda eri tuvunula nti twasula tukukunadde nga lumonde mu kikata. Amakulu tebakomba ku mpeke yaki yatuloba noonya nabbi. Ne batandika bennyini okubaganya ebirowoozo. Istatir, simanyi abuuse bubuusi, awile ugutir, oba ettaka lyasamye ne limumira, gwolabye omakoza ati abuuse, simanyi abulidde mu ttaka. Buli omu ng'abuuza munne kubanga tebaalaba nabbi waayise. Naye bwe bwakya nabbi sallallahu alaihi wasallama bagenda omulaba nga ajja atambula ava ku saidi eri eriko ghaaru Hira. Abu Said al-Hudhri agamba nti fa idha huwa ja'in min qibali al-Hira, tumulaba ajja atambula ng'ava saidi eri. Kale kizze wano tumulaba ajja ava asaidi ene y'Ebusalaamu ng'ajja ekiroba, ajja bw'ati ne badduka ne bamugwa ne mukafuba ne muga ya Rasulallah faqadnaka waltamisnaka fil awdiyati washu'ab falam najiduka, watubuzeeko ne tukunoonya mu buwonvu ne mu bugga wabadde olazeewa. Nabbi n'abateerako olutambi. Wenjagala we wano yabagamba nti atani da'i min aljinni, yanzijidde omukowooze okuva mu majinni. Kati awo okanga tukyasimbyewo wakati kitegeeza nti ne mu majinni mulimu badduatu, nga woolaba abasajja bano badduatu mu bantu abakowoola abantu. Ne mu majinni mulimu badduatu abakola daawa. Atani da'i min aljinni, yanzijidde omukowooze okuva mu majinni. Fadhahibtu ma'ahu, neŋŋenda naye eri gye bawangaalira. Temumanyi majini gye gawangaalira, oba shayatini temumanyi ziwangaalira, mumanyiyo. Kati agamba nti we natuuseeyo bansabye bingi, naye mu bimu ku bino baŋŋambye nti ya Rasulallah bu'itha ila thaqalaini, watumwa eri ebizito ebibiri, eri abantu n'amajinni. Naffe kati tukuyina leero ekiro kyonna. Iqra lana alqur'ana, tusomeremu kuki ku Qur'ani. Nabbi n'akooka n'agasomera mu Qur'ani. Bwe gamala ne gamubuuza bye gamubuuza, ne gamubuuza bye gamubuuza. Yali anaatera okugasibula ku makya ne gamusaba fasaluhu anizadi, ne gamugamba nti kakati twagala otusabire Allah atuwe ekyokulya nga kirungi. Abaffe mu ntandikwa gaali tegalya, naye gaali galya ki? Ekyo ndikidde omwaka ogujja nga tukomye mu darusu. Kakati nabbi n'alomba edduwa. Nabbi w'alomba edduwa Allah yajanukulirawo n'agagamba nti kulla adhumin dhukira smullahi alayhi, buli ggumba lyonna eryasomeddwako erinnya lya Allah. Omusiraamu bw'ogula ennyama yo wali ku bukya n'ogifumba n'olya nga wabadde ogenda okulya n'osoma basimala noga bisimillah nga nabbi yatuyigiriza. Kati lino eggumba ly'oggyeko ennyama n'oliteeka wali, nabbi yagamba nti awfarra alayhi lahman, Allah subhanahu wa ta'ala agaddizaako ki ennyama. Amajinni amasiraamu ne gafuna kigalyako.
era ekyokubiri n'agagamba nti wa fi bi'rati lidawabikum, n'obusa obw'ensolo zammwe eziriibwa ki? Ennyama. Ekiraba abaddewo mujjukira bulungi Sheikh Bogere ng'asomesa ku bintu ebirowoozebwa nti nagisi naye nga siki, ekintu ekyo yakikonyeeko. Kati nze nkireese eno, nkireetedde sayidi eno nti Nabbi sallama yalomba edduwa n'agagamba nti n'obusa obw'ensolo zonna eziriibwa ennyama omuli embuzi, endiga, ente, eyo mmere y'amajinni amasiraamu. Era we yali afundikira hadithi yagamba ffe abange nti fala tastanju bihima, tekabatandanga. Al istinjau kyeki? Bamashekhe munyambeko, istinjau kyeki? Okweyamba oba okwerongosa? Okwerongosa. Al istinjau kwe kwerongosa kweriwa emmanju. Kati Nabbi agamba basahaba nga abalabula fala tastanju bihima, bwe mubanga mukola istinjau tekabatandanga ne mukola istinjau n'ebyo byombiriri. Lotasanga ngaawe eggumba wadde gw'oliraba lyakaladda noga nti nonyeza ne tipi, nonyeza ne hajari sigiraba, kantwale eggumba lino ngende nalyo emmanju nkole istinja. Tokikolanga. Wadde obusa obw'ensolo, hatta ne woba obadde otambula n'oyimirira okumala ekyetaago, nga woogenda okumalira ekyetaago, katugambe ogenda kukunkumula. Kati n'olaba nga woogenda okukunkumula waliwo obusa, kyusaamuuko ku direction, tokunkumula mu busa obwo. Mukitegedde bamaama? Lwaki? Nabbi yabagamba nti fa innahuma ta'amu ikhwanikum min aljinni, ebyo byombiriri mmere y'abaganda bammwe mu majinni. Kati okitegedde nti ejjinni weriba siraamu oliinako oluganda. Nga nfundikira mu kanyomero ako kisasu nyingi, naye olunaku lumu Nabbi sallallahu alaihi wasallam yali Makka. Kana fi jibali Makka, yali mu nsozi ez'e Makka. Abali bagenzeko e Makka mukimanyi Makka nsozi nyingi. Kati abali mu Makka omwo mu nsozi zaamu bali ne sahaba eyetibwa nga Jabir ibn Abdillah. Batambula omusota ne gufubutuka mu lusozi supiidi. Jabiri we yalaba nga gujja nago, ya Rasulullah weesege. Nabbi n'alemerawo. Jabiri ye n'akola ki? Ne yeesega. Bwe gwatuuka wali omubaka we ne guyimirira. Agamba nti fa adna faahu fi udhunihi, ne gusembeza omumwa gwagwo ku kutu kw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Olwo ye Jabiri ali eri alaba firimu alaba bulabi. Kati wegusembeza omumwa gwagwo wano ku kutu kwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam, Jabiri agamba nti faka annahu tunajihi, naye Nabbi ng'anyenya mutwe nga omusota guno gulinga ogumukuba kaki akaama. Naam, ng'anyenya omutwe bweddamu naamu. Bwe gwamala ne gukka mpolampola ne gutambula ne guddayo gye guwangaalira. Jabiri n'asembera namugamba, ya Rasulallah, onyumya n'emisota, gubadde gukugamba ki? Namugamba nti guzze ne gungamba nti ya Rasulallah, muru ummataka alla yastanju bil azmi war rawth, yongera ogambe ku bantu ba ummayo nti balekeraawo okukola istinjau nga bakozesa amagumba naki n'obusa, kubanga luli lwe wajja lwe twakukyaza tolujjukira. Naam, tolujjukira, tujjuge wetusabira nga mmere yaffe. Kati ate abasiraamu abamu bakyagira istinjau nga bakozesa amagumba gaffe n'obusa. Nabbi naga naam, ekyo nkitegedde, ngenda kibagamba ne gugenda. Kale nno
tosanga nga obusawadde bukaze, tosanga nga magumba, hatta ne woba ogaliddeko ennyama togayolanga n'ogatwala mu ttoyi. Amagumba ago gajja fumita abaana gatwala ogayiwe mu ttoyi, tetugayiwaayo mu ttoyi. Newe tugatadde tetugateeka wakyafu, gwe gasuule wogasudde naye gakakasa nga si wakyafu. Barakallahu fikum. Ebibuuzo biweddeyo ndowooza. Misomo egyange giba mimpimpi. Bibuuzo bitono nga tugenda. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ega ndowooza kaduwa akokwera bamumira katugambe. Tubulire paawo. Edduwa ey'okweraba mu mmira agambye nti njibabuulire kubanga ekiro twagibuuzizza nekola ki? Nebula. Edduwa eyo eri mu hadithi newankubadde nga abamanyi abamu bagamba nti hadithi eyo nnafu, naye hadithi weba ennafu tetugitta busi, si bwe kiri? Mmwe abasoma hadithi bweba ennafu mugitta okuggyako ng'eri mawdhu'. Kakati mu mulyango ogwo edduwa eyo egamba nti Allahumma, waliwo lafdhu bbiri, emu egamba nti alhamdulillah alladhi, naye kandeeta esinga obwangu egamba nti Allahumma kama ahsanta khalqi, muwandiika kama ahsanta khalqi fahassin khulqi. Ay Allah, nga we wantonda mu kifaananyi kino kye neerabiddemu ekirungi, kubanga tewali yali ayimiridde mu mmira n'agaa nti mubi gyali. Mwanange newabeera n'amatu nga galinga era bwe yeetunuulira muki ate nga bwe kiri. Allah yagaa nti laqad khalaqna al insana fi ahsani takwimi, mazima ddala natonda omuntu mu kifaananyi kiki ekirungi. Oli mulungi mu ekyo ekifaananyi kye wakuteekamu, naawe oli mulungi mu kifaananyi ekyo. Mukitegedde? Kakati ogamba nti Allahumma, ayi Allah, kama ahsanta khalqi, nga we walungiya obutonde bwange, okutondebwa kwange, fahassin oba fahsin khuluqi, n'empisa zange zikole ki? Nazo zifuule ennungi. Edduwa enyimpi. Naam, ekibuuzo ekirala nga tumaliriza. Naam, owanika mukono. Bamami. Naam, yogera. Bakuleetera akadookooli, bakutwalira akadookooli. Kale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, ogambye embwa enzirugavu ebabbiwa sheitani sanga njitte njikuba oba nkole nti? Nabbi yagamba nti mugitte. Yagamba mukole ki? Mugitte. Naye tokuba embwa ya neiba noga sekizivu yabadde wali ekiro baana agatutte embwa enzirugavu kangene njirumbe ya neiba nziru, togendayo bajja kusibira bwerere okujjako ng'ogisanzeeyo. Okitegedde bulungi? Obanga ebadde ye awakaddayo gituge ddayo kole ki nga yiyo, naye togenda kuya neiba mukwano. Embwa eyokubiri, lwakuba ebintu bino ntya nnyo bisomesa byonna bijja kubayingiwalako. Embwa eyokubiri Nabbi salama gye yatulagira okutta, naye kangibagambe kale, eyitibwa zannuqtataini. Eyitibwa ani? Zannuqtataini. Mu Luganda eri ewaffe tugiyita eyannamaaso. Tugiyita yaki? Eyannamaaso. Eyo naye ettibwa. Eno mu Lusoga mugiyita muti eyannamaaso. Mugimanyiyo? Embwa eyannamaaso temugimanyi? Ezo nga nnyingi nnyo.
kambaleke oba temugimanyi kuba nagibagamba eyinza n'okuba nga eya neighbor n'ogenda n'ogitta. Tayib, ekibuuzo ekirala, embwa ya Namaase eba ne buddooti obweru bubiri ku maaso. Kankireka awo bwe ntyo. Ebibuuzo nga 2-3 tusaale. 2-3 tusaale. Kasita kibanga kikwatagana ku layini eyo majini shayatin nzijanjaba ya Busiraamu awo tondeetere ebya Christmas babizzeemu dda ne biyitirira n'obungi. Okitegedde? Naam, waliwo awanise? Aha. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wayogedde ku edduwa gy'osobola osimira mu nnyumba tegeddiramu n'ekirala oba omuntu okubeerawo nga buli kiseera talina maanyi mulwadde naye osayinya amajini. Naam, barakallahu fik. Omuntu okubeerawo nga buli kiseera awulira bulwadde munafu. Tayib, min anwau sihir, mugimu ku miteeko gy'amalogo emingi waliwo kye tuyita sihiru almarad. Sihir almarad, omuntu okufuna okulwalalwala oba eddogo ery'obulwadde. Eddogo eryo omuntu akusindikira shayatini naye n'obeeraawo nga buli kiseera oli mulwadde, lutwetwetwe, lusujjasujja, mubiri munafu, kino kwagamba ofuna obulumi, al alamu wal awjau ku bitundu ebyenjawulo ku mubiri, naye nga bw'ogenda alal atibba kuba medical doctors nga nawe bakola fahs tests ezenkanawa. Tukebere ku malaria, webakebera malaria temuli. Tukebere ku typhoid temuli. Tukebere ku bulusera temuli. Mukitegedde? Oba kiyungo ng'ekyo katugambe mukono oba kifuba oba mugongo ne bateeka mu sikaani tebalina kye balaba, tumuteekeko mu x-ray tebalina kye balaba, naye nga gwe owulira olumwa, ekyo tobangamu na kubuusabuusa, eyo sayini yaki ya shayatin. Era tandikirawo obujjanjabi obukwatagana ku mbeera ezo eza shayitaani. Mukitegedde? Ekibuuzo ekyokubiri agambye nti edduweeri gye tusomera mu nnyumba simwagitegedde, era nabagambye nti temujja kugitegeera olw'ensonga mpanvu, naye abalina essimu bagirikodinge kale, kubanga tunagamba buwandiike egenda tutwalira eddakiika 2. Egamba bweti abalikodinga ngenda genda mpola mpola, otaddeko essimu yo. Ntandise bismillahi amsayna billahi alladhi laysa lahu alladhi ateno nange tembuze bismillah amsayna billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtani' wa bi'izzati allati la turam wa la tudam wa bisultani allahi liman ahtajib وبأسماء الله الحسنى كلها عائذ من الأبالسة ومن شر الشياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن أو مسر ومن شر ما يخرج بالليل ويكمن بالنهار ويخرج بالنهار ويكمن بالليل ومن شر ما خلق وذرأ وبرأ ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم.
neri endala enyimpimpi. أعوذ بالله بما استعاذ به موسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى من شر ما خلق وذرأ ومن شر إبليس وجنوده ومن شر ما يبغي. obwongo bwamwe buli shaapu era ezo temuzikutte waakiri. Barakallahu fiikum. Essebo wangisebo subhanallah ngenda jiddamu omulundi gumu ntandike. bismillahi أمسينا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع وبعزة التي لا ترام ولا تضام وبسلطان الله المنيع نحتجب وبأسماء الله الحسنى كلها عائذ من الأبالسة ومن شر الشياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن أو مصر ومن شر ما يخرج بالليل ويكمن بالنهار ويخرج بالنهار ويكمن بالليل ومن شر ما خلق وذرأ وبرأ ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. نينو أعوذ بالله بما استعاذ به موسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى من شر ما خلق وذرأ وبرأ ومن شر إبليس وجنوده ومن شر ما يبغي. Bas kibuzo kimu kyokka ekisigadde nga tusaala. Bamaama muweddeyo ebibuuzo? Nze kambabuuze. Eggulo twasomye ku kwayuuya si bwe kiri? Ne tugamba nti omuntu bw'aba yayuuya akola atya? Ate omuntu bw'ayasimula wangi bwayasimula akola atya? Omwana omuto wayasimula okola otya nga ye tamanyi kwogera? Alhamdulillah. Kikola kitya? Omwogererawo? Omwana omuto wayasimula sigwa omwogererawo nti alhamdulillah. Ffe tukitwala nti akyogedde ne tumuddamu buzzi nti yarhamukallah. Mukitegedde? Ye kati nakino kankibagambe nga nvaayo n'atali musiraamu singa amala n'ayasimula n'ayogera alhamdu, ate ye tulina enziramu ye nabbi gye tuyizigiriza okukola ki? Okumuddamu. Tumuddamu tutya? Tetumugamba yarhamukallah, nedda. Tukiri ekisembayo yahadikumullahu. Tumugamba tutya? Yahadikumullah. Singa aba akyogedde nga si mu njogera yakujeregerera nakuba omwasi naga alhamdulillah, tumugamba bugambi nti yahadikumullah. Mukitegedde? Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.